anyuma tugenda kwanjula omulamwa gw'olunaku lwaleero. Impact Radio neyanziza omutesitesi wa programu eno olina keweekoledde era nga bwe nayogera ku programu ya last week olw'omukaaga ne mbagamba nti programu eno nga bw'owulira erinnya nti olina keweekoledde si statement bu statement wabula erina kyekujjukiza wabula erina ekibuuzo kyekubuuza wabula oba oliawo erina ebintu byekugamba okuteeka mu nkola. Tesitesi nga bw'ayogedde nti programu bagiyita olina keweekoledde kyekiseera weebuuze gweokozeewo kikyokozeewo okozeewo kaki mu bulamu bwo bw'oba tonnakikolawo oba tolina kewaakozeewo pulaani ki gy'olina kubeera sitiiri oyinza okwekwasa nze ebintu ebimu badde sibiwabudde ebintu ebimu badde sibimanyi naye ke kaseera ate weerowooze nga bwe twayogera last week kano ke kaseera when you have to think olina okulowooleza oba oliawo olowooze ku kiki oyinza okutandikawo kiki kyoyinza okukolawo ate osobole okubeera n'obulamu obweyagaza. Ebintu bwe biti ebyogera ku byensimbi n'ebya bizinesi abantu abasinga babitunda butunzi osasula ssente okufuna information efaananako bweti naye bwe tufuna omukisa ate management ya Impact Radio nega nti information yino kabagifune nga tebasasudde ssente oba oliawo omukisa guno gukozese olabike nti obaako kyoyiga obaako kyoteeka mu nkola obaako engeri gy'okwasaganya embeera y'ebyensimbi n'eyebya bizinesi ate obulamu busobole okutambulira obulungi. Kamukama William Sabit gegange nkola nga general manager mu kitongole kya First Christian Credit Finance. Nga bwe muwulidde Kamukama Sabit olunaku lwaleero ninayo omulamwa gwe njagala tutambulireko obudde njagala tutambulireko mu kiseera kino ekya lockdown. Abantu bali waka naye abantu bawuliriza amawulire gano kuba mubeeramu abamu abankubira essimu mwami oli gwe waleese ebigambo bye mwayogeddeko omulamwa gwe mwayogeddeko katuli waliwo oyogera wano ng'otubuulira ku bintu bya save with a purpose. Tereka n'ekigendererwa abantu bangi bayagala nnyo omulamu ogwo bayagala nnyo okutereka okwo okwekigendererwa engeri gye wannyonnyolamu nti engeri tusobola okutereka neki olwekigendererwa noga nterekera piki nterekera kitaka nterekera motoka nterekera bizinesi ekintu ky'abantu bakyagala era bangi bankubira essimu nga bwe baggulawo bati bagenda kubazingako awo okulabika nti nno batandika okukola ebintu ebifaanako bwe bityo. Omulamwa gino abantu gibayambye olw'ensonga gikwata ku byanfuna ate ng'ebyenfuna mu kaseera kano bibisumbuwa abantu basumbukana olw'ebintu ebimu genda okuwulira ku lediyo genda okuwulira ku TV abantu kituufu tebalina byakulya era nze nange nkubiriza wano ngatta eddoboozi lyange kubavudde ku mizindaalo gino n'abali ku mikutu gya rediyo ne gya TV egy'enjawulo omuntu oba olina ky'olinawo waayo kwaba batalina fisaako ofubeeko kyewa kituufu abantu tebataaga abantu tebalina era ne gavumenti wongera ogikubira omulanga eyongeremu ku supiidi emmere esobole okutuuka mu bantu ab'enjawulo naye abantu bayize ensonga eno eyigiriza abantu bangi ate ne programu zino ezibeera ku mikutu gya rediyo ne TV najyo giyambye nnyo abantu okubeera mu kiseera kino tibali waka batudde abamu bakyali mu bitanda byabwe abamu bajja rediyo bali mu ddiiraawo abamu bateega kati nze empisa eyo najja empise nga ndaba abantu bonna bali ku rediyo abantu bali batadde bu rediyo ku matu bali kukuba naye batadde bu rediyo ku matu kwegakyotalabanga luli kuba abantu buli wabalaba nti balina budde nga bagenda ku mirimu naye katulaba buli muntu yenna afaayo okulaba ki ekigenda mu maaso baggulawo ddi coronavirus atuuseewa eddagala balifunye tugamba buli kintu kyonna omuntu kyafuna akifuna mu bulambalamba ekiva wano kati olunaku olwaleero njagadde tulabe how to avoid extravagant spending nti ova otya mu kusaasaanya okutali kwa buvunaanyizibwa weewala otya okusaasaanya okwo okutali kwa buvunaanyizibwa abantu kati saawa zino abantu bagali mu bakugu musobola okutuyambako abantu mu kiseera kino abamu balina ssente mu mabanka naye kati mwe nga bwe muli awo abamu bazibasombyeko abaleeta batono abaleetera batono nazirina era tayagala kuzita abeera nazo mu nnyumba gabanna nyinza okubanga nakazitwala nagaa tewali kutambula kati abeera nazo wali okiraba kati ekigambo ekyo olaba nti waliwo abantu kati olaba nti omuntu wajjayo ssente
engeri gyazisaasaanyamu si eri ey'emabega kubanga agamba ate bwe nazisaasanya ate mu banka nzimazeeyo ngenda kukola ntya kati ekintu ekyo kifaanako bwe kiti abantu njagala obabuulire how to avoid it weewala otya okusaasaanya okutali kwa buvunaanyizibwa ndowooza kankyogere bwentyo mu Luganda mu Luzungu kiga how to avoid extravagant spending nti naye wano weewala otya okusaasaanya okutali kuba waliwo okusaasaanya mu butuufu amazima nze nayogera wano ne mbagamba nti okukekkereza nakyo kyama ky'abagagga abagagga abo era nze niyo abagagga abamu bemmanyi mikwano gyange yayinza n'okugamba ti olinamu omutwalo awo kyokka mugagga ayogerera mu billions and billions of money naye ssebo tebaba na ssente mu nsawo kye baba beetaasa kikino nti talina muntu gwajja kusanga ng'ali mu buzibu aleme okumuyamba ng'alina ssente mu nsawo naye baba tazirina yandimuyambye naye amuyambira mu budde bwe oba amuyambira mu kiseera ng'akipulaaningidde naye ali abantu abamu oluusi abatamanyi okuyamba kulungi naye olina okupulaningira nako olina okubajetingira olina okubajetingira kati mu kiseera ekifaanako bwe kiti nze njagala otubuulire engeri gisobola okwewala ensonga efaanako bwetyo mu ngeri etali ya buvunaanyizibwa webale nnyo omutesitesi wa puroguramu eno olinako weekoledde ku Impact Radio twagenze okulaba nga abantu abasinga mu nsi yonna okusipendinga okutali kwa buvunaanyizibwa kintu kya bulijjo nti abantu kiri part of their life. Yes. Abasinga kubulamu bwa. Yes, mulimu n'abali abagezaako kunyigiriza n'akekereza n'abaako akasente ka saving n'abaako engeri gya investing nabo mweba nebe batini. Oba oli awo ekiseera bwe kiti ekya corona kino ate kyatuyigiriza ekintu kinene. Omuntu oguze enkoko ate kye kiguzisa ennyama. Webale nnyo. Kati mu kiseera ozuzo zobolo kakandye enkoko bakandye ennyama. Aha. Kati mu kiseera bwe kiti era ojja kusanga batini agula enkoko n'agula n'ennyama the same time nga bw'oyogedde. Era ajja kugulako kimu. Era n'abagula enkoko batini. Oyo oguze ensene ne kye kiguze enswa. So kati afuna kiri ekyagende kiyeetaaga okusinga. Tamaraga spending. Kwegamba priority kati yeyiwo. Webale nnyo. Tulina okutulanuka kati priority kiki. Kyekitalekeka. Webale nnyo. Kiki neetaaga kyenetaaga mu kiseera kino. Kyesisobola ate kubeerawo nga sirina. Basic necessities of life. Yes. Kati okuspendinga okutali kwa buvunaanyizibwa oba kye tuyita extravagant spending. Kintu kya bulijjo abantu bakitambuliramu. Lwaki kiri bwe kityo? Lwaki balowooza nti kya bulijjo? Baagala nnyo okuspendingira ku bintu emibiri gyabwe gye basabye. Omubiri gusaba. Gwo gusaba kirungi ate ekyebbeeyi. Gusaba kyagwo. Webale nnyo. Gwagala kyagwo. Abantu abasinga buli lw'oyagala okuspendingira ku kintu omubiri oba obwongo kye busabye ojja kwesanga ng'ospendinze ssente nnyingi. Obulamu olina okufuga. Obulasi mubiri gwe sijja kuwa senene olwaleero. Kulya nkoko olwaleero tujja kulya chips olwaleero. Yogera nagwo gwogera naawe n'owulira. Ate kati tulina kye twogera nti tulina okwegendereza communication ze tukola. Kuba naawe oba weewuliriza bw'oba oyogera naawe owulira. In most cases buli lw'oyogera obwongo ky'oyogera kye bupasivinga kye bufuna eventually kye bukola. Ojja kwesanga nga ebintu by'okola ebintu by'oyogera obwongo obwo bye bufuna ate ojja kwesanga nga byokoze oba kyofuuse. So buli lwoteefuga n'ogaana newo waayi ku chips ijja kutunula kampitewo buyisi ojja kwesanga ng'ospendingidde ku chips. Ate n'ewaka waleseeyo ssente z'emmere. Waleseeyo n'obummonde. Webale nnyo. Ne butto. Ojja kuddayo nga nabo bayirayo bafumbye chips. Omukyala gwe katuyiseeko ku buchips awo busange weewaka ng'ate eri wa spending. Naye ng'ate olina bw'ozze nabo mu nsawo. So kati okuspendinga okutali kwa buvunaanyizibwa kintu kya bulijjo mu bantu. Nti abantu abasinga bandiyagadde okusevinga ssente oba okutereka ssente naye endowooza zaffe zitulemesezza okutereka ensimbi. Nti buli kyolaba ekirungi lw'oyita ku biici ogaha ku Saturday nina okubeerawo. Wena y'entebe eri kukuba. Kyekitwala okimanyi okujja ku biici awo kyekitwala okimanyi ojja kutuuka ku geeti kwenyinga okuyingira kwa mitwalo ebiri ezo zigenze tezigera kudda kuba teziri refundable. Oba wakayingira bw'oyaba mpeyo akacupa ka soda k'ogula 1000 eno mu maduuka aga bulijjo eri ka 5 n'omutwalo nno mu bifo ebimu. So ojja kwesanga nti by'ogendera ku mubiri kye gwagala ku bwongo bwo kye bukuwadde
nga tosobodde kukifuga ojja kwesanga mu mbeera nti ospendinze ssente z'obadde tolina kuspendinga. Ayogedde ku kintu kya priorities nti mu bulamu omuntu alina okubeera n'ebintu ebisookerwako nti bino kasita amala okubeera nabyo biza kubeerawo watali. So mu mbeera y'okwewala okuspendinga mu ngeri etali ya buvunaanyizibwa beera ne budget. Nga budget kati tutandise okulaba engeri gye tusobola okubyewala gy'osobola okwewala okusaasanya okutali kwa bya buvunaanyizibwa. Ekisookera ddala olina okubeera ne budget. Obuzibu bwe tulina kimanyi bawandiika kati abatuwuliriza nti abantu abasinga tukola budget ne tutazitambulira. Budget erina kuba ya buli lunaku, ya wiiki, ya mwezi, ya mwaka, ya mu mbeera ya bulijjo yalibadde ya buli lunaku naddala ku bantu abakola. Buli lunaku olukolera budget yalwo. Nga bw'okeera ku makya omanya nti kati abaami abamu bamanyi nti nire waka nina okulekawo ssente niba nti waka nina okulekawo omutwalo. Gye ngenda ku mulimu bantwalirawo 2,000. Ku mulimu basobola kudda oba ndiyo ekyemisana nja kulyawo ekyemisana kya 3,000. Obudgetinge bw'otyo kyandibadde na kirungi nga ssente z'otambudde nazo zifiitinga budget eyo okwewala okuspendinga ssente eziri outside your budget. Kubanga ate kati bwe naspendingira ku kirala ate kino kyenna budget nze nakikola nti. Yes. So kati olina okubeera ne budget mu mbeera ya bulijjo. Budget eyo erina okubeera etya? Erina okuba ng'erambulwa priorities oba necessities. Biki ebisookerwako. Nti bwe kuba kulya ez'emmere bwe ziri. Omunnyo teguyinza kubula mu nfa. Omunnyo gulina okubeerawo. Oba oliawo ne kasukaali oba olowooza okeetaaga ewaka ebintu bwe bityo. Bw'omala ekyo oba oliawo oyinza okutunuulira ebirala ebitonotono by'oyinza okwetaaga naye nga tulina ze tuyita priority. Oteekamu miscellaneous. Miscellaneous. Budget yo. Naye nga nakyo nga si kingi. Kuba oyinza okwesanga ng'ate miscellaneous esinga biri byonna ng'obigasi. You see miscellaneous. Kwe kati oyagala okutegeeza nti omuntu okoze budget ya mitwalo 5. Naye ng'ate miscellaneous otaddemu 10. Weebale nnyo. Nga miscellaneous ye3 ate ng'ebirala bitwala mitwalo 2. Eyo miscellaneous eba teriiyo. Twagenze okulaba nga naddala mu bibuga abantu abasinga ssente bazispendingira ku kulya. Oluuta nti kyo. Yes. Ojja kwesanga mu buli mbeera yonna okulya kututteko ssente nnyingi okusinga ebintu ebirala byonna. Osanga wali ekifi ky'enkoko osanga wali ekifi ky'enkoko oli mu takisi bakimpe n'ogira ng'olya okigulidde mu takisi oli mu kutambula ezo zigenze omutwalo gugule saawo kyokka ne waka waleseyo ssente z'enva double spending waspending n'oddeekanga okkuse ze waleseyo toziridde ate nkyo ojja balekera endala todde ku mulimu oli endala. Ate weebale nnyo okwongera ku kulya kubanga okulya nakwo abantu tulina okukutegeera kubanga okulya nakwo kulinga waliwo enjogera egamba nti obulamu bwe bugagga. Kati tusomesa abantu kukola ssente kati ojja kukola ssente ng'oli mulwadde. Kati n'ebintu ebimu oluusi bye tuspendingirako ssente okulya nabyo tujja kubitunulamu tulabe nga ddala bitwongerako bulamu oba bitukendeezaako bulamu. Kati oyogedde ku nkoko gy'oguzidde mu takisi ddala bw'oteeka mu bwongo obwo bulinga bw'oyogedde nti obwongo bwo bw'oyogera bupasiivinga bw'omanya nti n'enkoko eno oluusi gy'eri ku kkubo eno gyensanze obusanzi takisi ng'etambula eyidde eba teyidde. Kuyinza okugamba n'oga nti wanyi nkoko nja kugenda kusigiribwa ali wennyini kwega osobola okwogera n'obwongo bwo n'oga nti naye enkoko eyinza obutajja ate n'endwaza n'ennemesa embeera giteekewo awo oyitewo omutwalo gwo guwone ogusigaze genda maaso tugende mu maaso. Ne twesanga nti nga bwe njogedde nti okulya kwe kusinza okututwalako ssente naddala mu bibuga. Nze mmanyi okubeera mu maofiisi g'abantu abamu otuuka mu ofiisi y'omuntu naddala ebiseera bino ng'alinawo botto y'amazzi wali naye omusajja ono ku ssente z'alina ekimutambuza ne botto y'amazzi kyekyaki kyeyeewala okuspendingira ku ccupa ya mineral water 2 ziri oba 3 ate kati abantu abamu maofiisi ge balimu eccupa y'amazzi ya 5 ya 4 kati n'abalamu naye kati ekinsasuza ate bbiiru y'amazzi ewaka ate ntuuke naye nongula amazzi g'okunywa kyekyaki omusanga ne botto ne kati gw'atambula nga atambula nayo mu kkooti abeera nedda bw'ama abeera ne mu mmotoka ye ng'agitadde wali eccupa y'amazzi waliwo munnabyabufuzi omuyaga nti stable fei amazzi tutambula tutambula nabo batambula nago naye yalina nsonga ndala naye kati ate gwazze okumulaba nga n'ezikuleeta badde tozirina akutte ekicupa kino ekinene ekya lita wakiguze 10 ezo naye gwozze okulaba te gw'oyagala akuwa omulimu alina eccupa y'amazzi
ne kikuyigiriza kiti ono omuntu okutuukawo wali asobole n'okuwa omulimu kukekereza nate kyogere kuwamma amazzi gano katuba nago nga mafumbe osasudde biiru y'amazzi mitwalo oba 10 otuuse ku mulimu oguze amazzi cupa namba 14 ekyo kyeki double spending kyonga amazzi gasobola okujjira mu motoka olina amasannyalaze n'emmotoka yeri mu firiji olina amasannyalaze ewaka esimu osobola ogikyajingira ewaka naddala zino esimu entonotono nekumazaako olunaku bayitwala ssaawa weebale nnyo naye osasudde biiru y'amasannyalaze ewaka ate bw'otuuka ku mulimu esimu ogiteeka wali ku kagundi kuwa mobile money n'agikukyajingira n'akuggyako olusanvu double spending bw'oba osasudde biiru y'amasannyalaze lwaki tokkiriza ate biiru eyo nekavalinga byonna ebyetaaga amasannyalaze kwegamba abantu balina okuddamu ne batunula mu bulamu bwabwe ne beekenneenya kubanga ezo sente oluusi ezigenda bwe zityo zibalemesa ate oluusi okugenda mu maaso webale nnyo so okuspendingira ku mmere obadde otambula n'ogula ekyokulya ku kkubo ng'ate n'ewaka waleseeyo sente oyo double spending then ekirala kye tuyinza okutunuulira mu mbeera bwetyo engeri gyesobola okwewalamu okuspendinga bw'oba ogenze ku shopping biki by'otunuulira okusooka tuzizeeyo ku priorities ogenze mu supermarket togula buli kyosanzeeyo kubanga bo bali bakozi ba ssente bajja kutega disipule wano ekintu nga kiri attractive kinyumira amaaso bwe ntuuka mu supermarket ebiseera ebisinga ojja kwesanga nga babeera ne section ya electronics abantu abasinga bw'otunula mu section ya electronics ng'oli mwagazi wa music oyinza okubeera ne sets nga 10 eza woofers ewaka ojja kutunulira system eri ng'ogyetaaga otunulire n'eri ng'ogyetaaga otunulire n'eri ng'ogyetaaga engeri gye batereezaamu ebintu byabwe kimaliriza kikoraptinze obwongo obwo oba kiri kye nagula si kyekituufu gumira ku kye wagula oba nkitunde nguli ekirala kubanga byonna bikola kikimu endowooza bwetyo kati kye tuyita okukola shopping wisely kyekiri kye twogedde nti obeera ne budget oyingira supermarket ng'omanye ekiyindeese kiro ya sukaali totunula ate mu bino kuba tonnabyetaaga mu kaseera ako genda straight ku mudaala gwa gundi ate yo point nkulu nnyo nti omuntu genda ku kikututteyo towambagatana kuba tojja kumalayo byonna obulamu bye bwetaaga bingi naye bw'oba ng'olina ne kyewavudde nakyeka ekyo ky'oba okolako ate in most cases emize gitwalako ssente kasita ogutandikako kati nze natandise okulya chips buli kawungeezi okukyejjako kijja kubeerera kizibu naddala nga ssente otambula nazo obeera ne ssente za cash era nakyo tujja kukyogerako tulina okwewala hard cash tigwe buli kaseera mu nsawo olinamu ssente kwegamba ekyo nakyo si kirungi okuba ne ssente mu nsawo ojja kwesanga nga gwe kennyini oteekawo embeera ezisipendinga kuba ssente maanyi era wenzirayo ate ku amaanyi agali mu nsawo gasika omukono gagussa mu nsawo omutwalo ku mitwalo 3 genina bwe nzijako omutwe naye kati zifuuse 29 ate ku mitwalo 3 bwe nzijako 5 kinankola bubi ka ice cream okaguze ogenze okutuuka ewange ezibadde 29 kati zino galibande kati zino bana spendings zakyamu tugula n'ebintu ne tutabikozesa so olina okukola shopping wisely olabike nti ekintu ekikututte mu supermarket ekikututte mu dduuka kyoguze ate tutandika kutunuulira birala kantwale ne kino ojja kwesanga mu mbeera ng'ospendinze ku bintu ebitakuyamba beera ne kaddayala akatonotono oba olio kayinza okukuyambako ebintu ebimu okumanya kino nkirina kino sikyetaaga mu kaseera kano naye kati wano nga naspendinze nnyo biki byenyinza okuleka olwaleero priorities omanye nti kati kano kadaye kasobola okukulaga wa spendinze eggulu naye kati wano lwaki na spendinze emitwalo 10 ng'ate bujjo spendinga 8 ne kakulaga nomanye ati kino sikyetaaga nina okukijjamu engoye kati lwewana gula engoye kati seetaaga ngoye so ekyo kijja kukuyamba okumanya kiki olina okuspendinga mu budde ki ate ku nsonga ki then tujja kuddayo ku kintu ky'okuspendinga ku bills ez'amazzi ez'amasannyalaze abalina emmotoka fuel nti abantu abasinga avuga emmotoka olunaku lulamba naye nga terina kyeyingiza twakyogerako nzijukira ne mu programs z'emabege n'aveeka n'avuga nti avuze emmotoka n'akola jjamu mu kkubo ng'ayimiriza ab'obutungulu mpaka butungulu obwo mpaka nnyanya kwega n'ovuga amafuta gonna ng'ozze ggula butungulu na nnyanya nga ku mafuta g'otadde mu mmotoka ne service gy'otadde ku mmotoka
oyongeddeko ate okuspendinga ku bintu ebitagenda okuya neno nga yaguze obutungulu kale kaleko ali kukubeera nga bwenjogedde ati akoze jam bamuli bakola jam agita babutungulu agula babutungulu nenga n'obutungulu ku mudaala ewaka yabulisiiwaawo waliwo omudaala abutuula ne ssente entono naye kati olw'okuba ku ssaawa eno alinga ali aido ne gy'alaga alinga atamanyiyo kuba tewaliyo mulamwa kuba mmotoka erimu amafuta yakedde kuvuga avuga buvuzi kwegamba emmotoka agiteekemu amafuta ng'amafuta ng'essente zino zatadde mu mmotoka zigenda kukola sente ekola sente eriko ensonga yes si kumala gavuga buvuzi biruzi z'amazzi kiri kyensoose okwogera lwaki spendinga ku mazzi waka n'ospendinga ne ku mazzi ku mulimu gezaako kulabika nti onyigiriza abamu n'ebiseera bina nno batambula ate yogera ku biruzi kati ekyo nakyo kankikole kuba okuspendinga extravagantly nti omuntu eka mulina toyi nga nnya mu nnyumba zino toyi ez'amazzi ez'okuflashi mulina kati abaana bonna bali waka naye ate waliwo mwazimba ennyumba kuliko n'ebisenge by'abaki by'abagenyi naye kati essaawa eno n'ebisenge by'abagenyi bikozesebwa so nga ate abagenyi essaawa eno bayinza oba tebaliiwo abagenyi abandizze bonna tebalina ntambula ebatuusa wammwe lwaki mukozesa toyi ennya ng'ate kubanga kati abaana bwe bali abaana nze nina abaana naye omwana gw'olina okontrolinga ayinza okugenda mweno nti nze eno yagenzeka buli lwagenza okukola susu mutoyi omu n'anyiga ekidomola ne kiyiika n'anyiga ayinza okuyiwa ebidomola nga 10 gagenda aba asanyuka basanga muli so kugamba n'olabanga omuntu aspendinga sente ate zo biiruka gye ennaku zino ziwera mangu amazzi amasannyalaze ekisenge tebakiriimu naye amasannyalaze kwegali biiru zigenda ekyo kyennyini kuba kati mu kiseera kino abaana bali waka bw'obadde ogambira nti kati tv nze kangitegeko ku 7 oba ku emu ndaba amawulire ku impact oba ku dream nzijeko mule kati ye omwana atayagala katuuni ojja kugenda okuzuuka ku ssaawa 12 nga ye yatudde dda mu ddiiro ali ate ng'essaawa kati gavumenti yaweereza ebisomesebwa eby'abaana ku levo zonna eggulo bafulumizza bya P4 olwaleero bagera fulumya bya P6 na P7 kati essaawa eno zisiraba mwana misana bw'abeera ku TV omwana mulabe nga ataliiwo ng'ali mu boarding school nti okuva ku makya paka ssaawa ng'emu oba 2 omwana essaawa eyo ya TV aleme kubeerawo agamasannyalaze ojja kuba biruja kugigendezeza so ebintu ebimu okugula excess family mushop katugeze mu shoppinga bya week nemanya nti week tukozesa kilo 2 ezo tuya kilo 2 ezo omuchere naye olwokuba oyinawo sente ogenza oguze omuchere kilo 10 ozireso ziya oguze enkota 3 ez'amatooke taddaawo zengedde olidda amenvu ovudde ku menvu otutte kasasiro owulira excess groceries olwokuba watambudde ne ssente mu nsawo kati ogaba nna kangangule bingi nteekewako oguze box y'ennyaanya otaddaawo so kati ekyo okwewala okugula ebintu ebiyitiridde by'otagenda kukozesa mangu ago ga wiiki ogula bya wiiki gula ebijja mu wiiki ne mu mbeera ya bulijjo ng'oggyeko n'emmere n'engoye ogenze mu gundi mu dduuka ly'engoye oguze amasaati oguze empalo oguze engato yaawo ng'engoye ezimu omala n'omwaka nga tulwambadde eyo sente yo etuddaawo songa wandiginvestinze oba n'ogisavinga girete mu First Christian Credit Finance ogiteeke ku akawunti yo okusinga okubeera abantu abasinga gwegenda ku closet yo olabe engoye z'omaze ebbanga nga toyambala obalemu sente ze waspendingira kujja kwewuunya ebintu ebimu tetubiwa budde naye ebintu ebyo bituliddeko ssente bituliddeko ssente ate tebisobodde kuzza engeri y'okwewala okusaasaanya okutali kwa buvunaanyizibwa abatuuliza bane kye tuliko omulama gw'olwaleero tuli ku ngeri omuntu gy'osobola okwewala okusaasaanya okutali kwa how to avoid extravagant spending kye tuliko olunaku olwaleero then twogedde ku excess groceries oguze ebintu by'otagenda kukozesa n'obiyiwa ewaka n'omala omwaka n'omala 2 bweba mmere n'otuuka okutwala kasasiro naye nga wateekamu ssente zo then abantu abamu entertainment kanyiguyita oba okusanyuka kutwalira ssente nnyingi okusinga ebintu ebirala ebiri essential bagenda ku beach naspendingira miliyoni ya ssente ogenda okudda ewaka nga bali ku munnyo
nga neze mmere teyazireseewo naye nga akakadde kagudde kasigadde ku biiki kuli agenze ku mulimu oba abadde aliko gwabadde abanja abadde ali ku mulimu waali n'alaka message your account has been credited with 1 million gundi asasudde wedda ndi wano siinamu n'agenda withdrawinga ku emitwalo 8 wakati ayitayo avuga straight ku beach n'addugaza emmeeza okulya ssente si kulya mwana n'alya ssente zo n'agenda okuddewa nga n'abeewako ekyokulya wadde tebakirabako naye nga yagenze eri gy'agenze n'aspendinga ssente tulina ekintu ky'okunegotiatinga abantu abasinga balowooza nti olw'okuba ekintu kya ssente ntono talina kunegotiatinga okujjako nga bagaining muntu olina okuba ne bagaining yes ng'osobola kuba ssente eno yiyo kiwandikiza 10 bw'olemerako ne bakikuweera ku nnusu 7 nanasi za mmeka za mutwalo ng'ate yandigifunye oba oli osomuga munnange nze bo badde ozigamba 10 kantwale nnya ku 8 gwekulanga olya kale leeta olunana lusigadde oba 10 ate awo wenzirirayo ku basajja nti abasajja abakazi baffe bano abakyala baffe balina kye bayita bargaining power webale nnyo naye kati ffe abasajja tolina budde bw'olaba nga advantage ogirina nti omukyala asobola okugenda n'abagaining ku bintu ebyoggulanga ebyo ate osobola okumweyambisa mukyala n'agula ebintu kubanga ye asobola okubagaininga nemusobola okufissaako ku ssente oba oli awo ezisobola okubayambako okutambuza emirimu egimu n'okufikisinga embeera ezimu n'okusevinga wakati bw'obeera kati kankuwa example kati mu kitongole nga First Christian nti 10 kasaba bate balutemako wakati accounts ezaffe tetutemako yadde 5 nti bw'oleeta 10 lwo luba 10 gwe luleeta oluteekeyo gwe lutereke gwe wummula ekya bw'obagaininga n'osigazaako 10 yitirayo branches zaffe kati nzigule essaawa eno ey'okwentebe road nzigule ey'omunda eba nzigule n'embaali branches zonna nzigule kati gwe tereka akasenteko yitirayo gwe suulayo 10 abantu abamu bazze nga atandika okusevinga okumanyimwanyi sente zino zawera nga bunnange nange simanyi kati mu kiseera kino mulabye nga zimuyambye bataasibwa yes kati alina ku ssente nno yayogera naye nga yasevinganga mmeka 5 3 2 bwajja bwati waliwo amanyi okuleeta ebinusu akanze bino owa boda yabinziriza mu biteekeyo nenkya naagabanize buli binusu byenfuna nga ndeeta ogenda okulanga atyo gayinda okukiga nti olina yasatu gaweze gatya so kati ssente yonna ate toga nti tejja kuwera 10 n'ekikumi bye bibiri so kati ssente yonna gy'oliita mu First Christian bajja gikuterekera ojja kugisanga ssente yo nga bwebadde mbadde nsaba onzikirize mu dakiika nga 3 ate mbannyonnyereko ku akawunti yaffe empya Save with a Purpose kuba akawunti eyo akawunti mpya tebaddeewo tuzze tusomesa ebintu bino ku radio omuntu kati bw'anaamanya engeri gy'asobola okwewala okuspending okutali kwa buvunaanyizibwa ate atereke n'ekigendererwa ze nsobodde okusigazaawo ze nsobodde okufissaako dakiika ndowooza ng'emu 2 Save with a Purpose nga bw'okiwulira statement nga bw'eri nti otereka n'ekigendererwa si kutereka buteresi wabula waliwo tuli basanyufu twafunye ne feedback nti waliwo neyankubidde nangansi bwe muzimpa bwe nzisevinga ne ziwera muyinza okuzimpa ate ne sizituusa mbadde nsaba bwe muzimpa ate tugende ku ttaka musasule bwe bapoloti nze ngende nammwe mumusasule nze mumpe buwimpapula nga ziri mu mannya gaffe gange ate kati idea ne tugibayinga kuba kati abantu abamu asevingira ekiseera ekyo kyonna bannange okasooka nzijeko emitwalo 3 ndabe kyenkolamu so singa tuba tumuyambyeko obaoli okutuuka ne ku point eyo nti ekintu kyaba asobola okukituukiriza obulungi so Save with a Purpose okusevinga n'ekigendererwa nti omuntu yenna tumusaba okubeera n'omulamwa nga by the way nga tonnajja kino kankyogere nti beera n'ekintu ekyo kyoyagala bizinesi gyoyagala poloti jangu n'ekirooto oba kagaali ngaako kati obugaali ojja buzi nti bane mumbuulire kyemba nsevingira gwamanyi kye weetaaga gwe jangu otubuulire ne bw'oba weetaagamu ku magezi tusobola okugakuwa tuga nti owaayi kino na kino okusinziira ku mbeera ajje n'ekirooto nti kino bannange bulijjo kikusumbuwa naye ng'omanye osobola okukiterekera ssente jangu nakyo tusobola okukuwamu ku magezi tusobola okukuyamba otereke ensimbi zo ne Save with a Purpose ng'oteekayo mpolampola 10 omutwalo 2 nti weetaaga miliyoni 3 tukubalire ebbanga ly'ogenda okuterekeramu tukumonitoringe tusobole okukuyamba oba oli awo okutuuka ku kirooto kyo okay kati bannanga batuuliriza obudde bulijjo bwe butujja wano naye nga ndaba eddakiika zino zigenderedde njala nfune kuba amasimu okusinziira ku discussion nga bwebadde olwetubadde ku mulamu okugamba nti how to avoid extravagant spending twagala okufuna abamasimu
noti 7 ne noti 7 noti 5 984 ne noti 7 noti 8 0772 984 0705 984 984 ne 0708 984 olina kyotesa olina kyowabula olina kyogattako mu kaseera kano twagala okulabika nti nno ate tukwatayo kuba amasimu kankwata ono. Allo Radio Impact. Allo allo amanya ne gyosinzidde Kafeero ovudde osinzidde wa? Kati tubuuli tugambe Kafeero tukuwulidde katufune omulala. Allo amanya ne gyosinzidde sebo. Amina branch ziri agenda kutegeeza Allo Radio Impact. Allo damoyitemu network damoyitemu twagala. Allo Radio Impact. Amanya ne gyosinzidde Albert yosinziddewo Albert Bikala Bikala osinziddewo Albert tukuwulire. Opportunity cost ajja kalambulula. Okay kale omulala. Allo amanya ne gyosinzidde tubuulire. Ali Kawanda mama agenda kunnyonnyola we Kawanda kati. Allo hello damu kube waliwo omukulu akubidde Najjanankumbi agambye alinawo omutwalo gwa ssente ayagala kuyingira already business agirina yengatto nti nsobola okyogerako bwenti briefly nti ekintu kya business nga bwe tuzze twogera ku patience kyonna kyotandika nakyo kiba kikola so osobola okutandika n'ekitini eventually ekintu kyo n'osobola okuba nti okikulaakulanya ate okitambuza. Then omulala ayogedde ku nsonga ya branches. Tulina branches, tulina headquarters mu Ndeeba okuliraana BMK, tulina branches ku Entebbe Road okuliraana Entebbe Road stage. Bw'otuuka awo oba osobola okubuuza offices za First Christian Credit Finance kuba basobola okukulagawo. Tulina ne ku Nembale okuliraana National Water awali Impact Radio. Bw'otuuka awali Impact Radio we wali offices zaffe. Omukulu abuuzizza waliwo oli agambya we Kawanda sobola kumuyamba mu kyokka nti asevingira we Kawanda ngenda muwe namba z'essimu nafuluma programu eno asobole okutukubira tulabingire engeri gy'ana sevinga. Then omulala mukulu Herbert Bikala abuuzizza ku opportunity cost kintu kigazi naye kiri nnyo ku nsonga ya priorities nti buli wobeera n'ekyokukola in case
nga toli ku ekyo kyekiddako second best alternative ng'ovudde ku ekyo ekisooka. So kati mu mbeera bw'etyo nga bwe njogedde nti osobola okututuukirira ku branches zaffe n'otuwa options zo then kati ffe ne tukulaga engeri zonna zisobola okubeera affected kati gwe ng'omuntu nga nnyini ideas n'ojjawo ekikuyamba. Bawe essimu kezewa. Weebale nnyo.